uyo gutwalikedde empuga uyo zake ato oyo twamukwasiza mpuga uyo mumulaba gwe ekibadde wano banaye musobeddwa kati mudemo sharing netu wakabadde ekyankalanye naye ndeto ejogo wamuno kulabisibwa hawali kulumbe herwa tata wa Honorable Patrick Nsamba Ekasanda bibino mpuga haba mutuziza heri emabega awulidenga afaha akatambi mumasa wagenda kupanga okeda bida konga vile nkola ya faka video mbade sabo kampeleka like kame kasutambula katukeda vunaba njagade kumanya kweno information na dalaba food soldiers ku Facebook WhatsApp making a shwenzi no video ojishiaringa toyira vila oku subscribing ha liking akale katuyongide yon na maulidega fi galido wanjo genda sawa zineno omukulu mpuga halimu cheva ita pressure okukubibwa pressure za mkubye kubye daholu na kuoralido weyatege denti no bubu waini gubagendo okutuza amumaso kulumbe lwani herwatata wa Patrick Honorable nandi mwise hulukwanga in Honorable simu ita hivu heno Honorable Nsamba Patrick wa Kasanda nduza mwina abamumu manyi abawaliri e Kasanda begudeko ne bubu waini omukulu mpuga ilanga bubu waini cheakoze ya mimuno zake gwa sobula apalalu jagala otule elima vega hanoyo mkulu mpuga obelenga omubulide abelenga atelida mulaidu babi wai nabade mwenyevu by the way jagala uwete gdezika nuka video genda kufanga ujela bida kumasau umwete gdezi no mkulu jewe lesonyo nyombulide ndoza yomu comment section wamu nibia buka milioni okuta karaji bichabu senu ee abasinga temubi wa matu nebi bitanise okutabuka na labye ko mukazi wa kalaji yasobode kuvayo na ye na atabuka mu masa ogenda kubanga olaba kabaye muganda bubi wine na ye abyogedde ko soko labe akatambika nongo mukulu mpuga chiba mukola nale mpuga mwenyine bamukwatira muloje masaka ngali ne mukomusa ne bamukube sasa uyo gula goyo mpuga masasa bamukwatira muloje masaka olwalero ya imerira na kugamba yana mbiya kati ya kati awenzi temba watu temba majusi ya chukua katika kati saimo you can't be a criminal no wagaba justice kwa mpulo kwa chari politi kwa criminal bano so echo kubiri bano abatamevu abanwebe njaga beba muwa wali of opposition nakiriza abakulire batami mu bunwe njaga abaa usanga balunda ya singo jinwa yakati ndimbuga yagenze mulumbe nagamba abatami butabasobola kuchusa bu government abanyube njaga tabasobola kuchusa government nemwe namwe naba ampuliza ku BTFM mwana bidenti impuga yali lopu wa nupu lead of opposition nupu yekulibwa mutamivu no munyi wenjaga logika kitageza ne impuga mutamivu ne impuga afuwe mindi nempuga anywe njaga because ya muo walopu mutamivu chitegeza ampuliriza chitegeza ndi mpuga kadi jari kwa sawa zinunga kamishona wa parliament ya batamivu chitegeza nika sobo na kujia kwa Museveni ya badenga wa madira obude kumaga ya mpuga chitegeza ya manya wa mazimati ya bantu wa alimu teba sobo na kujia kwa Museveni na ena abe gatako ati na aba nga ina babili wa bantu wabo logika le mpuga ya wedewo ondeka debulunji ya wedeo kuwanga chitegeza ya jane ye kukuma munupu nga inabibalo vila rasi ya kuchusa government ainzo kuma ya jane munupu nga ya bada bifokufuna sente ya jane munupu nga afuna we ye kwa hata kukagawala kuwanga bo ingila mchintu echifu na we obela mfu buno wabude mbuka siwa badai no kuna biyanti manubanyuba njega manyuba bataba bafuiba mindi kwa bo kama hati manyuba njega ngate kubeba kama abo mpuka na geza na alangirida sisi ya remember when yupi noba member of parliament babu mujja automatically mateka singa gamba sicha ali member wa nupu mpuga chimugano college bina chyo byobufuzi kugamba sicha ali wa nupu wayo bila ati siwa nupu mateka constitution ye gamba ndi pate kutute mu parliament ne kadi jogende ko mu parliament bova mu chibine echo ne bo member of parliament babu kujja ko echo chimfula pro Turi Kenya Turi kungu bakira abana abafa lero sabasabe sose abana yukana namwe musobola twagadde kubala gola batukulembere kitali kya nsi yaffe naye we musituka abasubuzi musituke bebako bakumataka musituke muna Uganda situka twejeko Museveni kati after Ruto Museveni kwadako Oh,
Museveni kwadako abana Uganda mufune doboze lya wamu abavubuka musobola abavubuka musobola tuli eno Kenya kwagala kubalaga nti bo basobola after Ruto Museveni next. Abapalala palalanga muwa gaba sajja bano mugenda basula mbuzibu kati olwalero kamba gambe mujja chimirira mumutya kamiri nze nagambe watto omwana ngenda kugamba bino famire ya Kalamaji muveyo muulire ebigambo bino mba wa magezi olunaku omwana Kalamaji lwe yafa yali birthday ya AK-47 yacho bachi bagamba yali birthday ya AK-47 emyako ya jaji babulira ji yali aweza deni nechirala omulenzo oyo Kalamaji waliyo girlfriend we ku birthday omuvubuka oyo yajja kunona girlfriend we mwe temusiriwa za abantu nga mubalimba limba ndipo twogera ebintu bye tutaina ko mutwe na magulu njagala munonyo omuwala oyo eyali girlfriend wo oyo omwana Kalamaji agenda babulira ekyaliwo deni ekyo bwe kibalema mukwate sente kamiri nawe abasirika toyinaze wabawo olabika mutekewo miliyoni ezezi mugambe bajje bawo obujulizi muweyo ne simu yamu tewagenda yita nakwezi nga tebanna bakubira abaana abo kubanga nabo baliyala bagenda kubagamba ekyaliwo kyonna omwana wo teyafaamu mbwa oba yali eyina kyakoze yali agenze kuno nayo girlfriend we kakati muddemu mwasame mmwe mwasama yasama gye mukoma okwasama gye tugenda okukoma okukuba omusajja wammwe paka n'emisango gituke mwagambye mwatandise okutumanyira atakulekera tokola ki tomulekera kati nabyo mbiwakanye tuddemu tubaabye nabyo mbiwakanye mmwe gwe ekigambo kyewayogedde gwe nga weekomyawo wano ne weeteeka kumpi n'ekyagulanyi gwe napositinga ne vidiyo y'abasiimu ogenzi gwe olika Yuda kati tugenda kukuba n'emisango giddemu nze mbagambye famire ya Kalamaji munoonye omuwala oyo kimala bwe mba temuyina sente mugende munoonye yali girlfriend wa gwe yanonayo kati muddemu mwasame mujja kuwuliramu gwe kano ogenda kulaba gwe kote tubatya omanyi mukanga kanga nnyo mutiisa tiisa mutiisa ani toddamu gwe.